Simba Automotive zigumaze okuvuga kitegeeza ntisaawa ziweze mukaaga ez'olunaku olwaleero olwokusatu. Nkwanirizaako ssebo ne nnyabo. Mukama yeebale akuumye ng'okyasobola otulaba n'otuwuliriza. Mukama yeebale oyo akusobozesa oggula omusolo n'oteeka ku kisowaani ekisobola okulaga BBS Terefayina. N'ossaako yaka. Ali ku soola n'ogikyajinga n'ogamba nti katulabe BBS Terefayina ensajja. Myaka musanvu nga tubaweereza era obweyamu bwaffe baweereza obuteebalira. Tuweza tusinze wano ku mbuga enkulu y'Obwakabaka bwa Buganda. Bulange Mmengo, musajja wa Kabaka biri mu Yematovu, munnakalungu munnabuddu, nze nakkalidde dda. Obatuusaako eby'ensonga, naddala eby'entambula, naddala ebya transport n'okukola. Naye ng'abatufuula ekyo kyonna be Basimba Automotives abasangibwa wano. Eka mwokya opposite City Oil, kye kitebe kya Simba Automotives. Era bw'otuuka okalina gy'olaba opposite amafuta yonna buli ekigirimu kikwata ku piki. Si buli pikipiki z'olabaalaba mu kibuga ne mu byalo. Obufuwafuwa n'omukka obutali nnyansozi wabula pikipiki eya Simba. Spare service byonna obisangawo. Bw'oba togenze Kamwokya sesetukako. Ava ku Ntebe Road, ava Ndeeba, ava Natete. Ali Mmengo wano, gino wano Ndeeba wano, opposite Total. Era nawo waliwo ekitebe kya Simba Automotives. Services zofuna eri Kamwokya, zofuna mu Ndeeba. Ate era n'eggwanga lyonna bankakasa. Ate nga nange nkimanyi nti tosobola kubula pikipiki ya Simba Automotives. Ndina abakyala ba Kabaka wano, bakyala bazibu nnyo. Ekisookera ddala ba kitunzi. Bakola ne Simba Automotives. Lwaki nga nti bazibu? Mirundi gye mbalabye buli kika kya piki bo bakivuga ate n'okikanika. Ate ne bakola n'obwa kitunzi. Omunno ye mwogezi w'ekitongole wa mawulire. Public Relations Officer. Ye Grace Nava. Tatambudde eka. Atambudde ne Florence Tushemerirwe. Nange nashemerirwe okubaleeba. Nsanyusa okubalabako. Muli bulungi? Bale muli mutya? Tuli bulungi. Bye njogedde mbawaayiriza. Naye kati gwe omukyala omutono bw'otyo, ekikuvugisa piki ennene bw'otyo kiki? Wala kulaga bakyala bano nti bisoboka? Tuyinayo kali kasikuta. Sawa obuze kubatwala n'abatuwuliriza. Amanya ne Dovozi Grace Nava okuva mu Simba Automotives. Weewaawo. Okolanga? Nkolanga omwogezi mu kitongole kya Simba Automotives. Nga ndi wano okubabulira ebipya ebivudde mu Simba Automotives. Weewaawo. Esebo. Tush. Yes sir. Nsiri kulaba bulungi. N'ewammwe eri mu nsozi n'embiko. Yes sir. Bakulaba bulungi. Amanya bampita Tremiwe Florence kuva mu Simba Automotives. Weewaawo. Yes sir. Lwaki gw'obeera mu Ndeeba okusinga? Mu Ndeeba mbeeramu. By choice? Nedda si by choice. Kuba nza akulira branch yo mu Ndeeba. Yes sir. Naava lwaki obeera nnyo Kamwokya? Buli nzija gwe osala nnyo Kamwokya. Ndeeba oyitawo buyisi katono. Kamwokya eyo mbeerayo. Olw'okuba ky'ekitebe? Kubanga ky'ekitebe ekikulu. Abayogerera Simba Automotives gye batuula. Bayitakuba ku headquarters. Esebo. Weewaawo. Ndudde okubalaba kati wiiki emubiri. Naava agambye nti tubaleetedde ebipya ebiri mu Simba Automotives. Kakyakwokya eri bannayuganda bonna abatwala n'abatuwuliriza. Naava kakyakwokya kuva mu Simba. Mwaleseyo kale endala eya piki. Kale endala mwezi mpitirivu nnyo. Yes, kyekyokya kale. Tuyina discounts ku pikipiki zaffe zonna ezisinga. Mujje mutwettanire buli wamu w'oli togamba nti nate kakati nze ndi ggulu. Nedda buli w'oli wonna wonna osobola okutufuna. Discounts tugenda weza emyaka 10 nga tuli mu business. Esebo. Emyaka 10? Esebo. Panna. Kakati awo tuyina discounts ku buli product yonna gyetuyina twazisaze zonna. Mujje tubaweereze n'obukugu obulungi buli muntu yenna yenna ali gy'ali mukugu mu kintu ky'akola. Era buli muntu agenda kukuyambira w'oli. Florence, yongera okutaanya ku ekyo.
Pichi chitufu mwazi saze. Kugira nyo kwecho. Yes. Pichi tuwazi saze. Nafe tujaguza. Ngana uboga miaka musambu. Miaka musambu jatilifaya. Nafe tuli miaka kumi. Nga tuweleza abanya Uganda muviduka. Kati nafe tu desire kwa customer wafe. Yeyo discount ija kugambi. Discount chitegeza buli pichi jona bosonzeko. Tuja kusalira kwa kubei jomanyi. Kwa basinga pichi zafe bei bazimanyi. Kati buli pichi tujitadeko kumuendo nga musambu. Nga nao mtu wabuli jo, onobo oze kuduka liafe, branch yonaji onobo tuuseko, jakube ila musanyufu, okusinzira, kusente zanaba wakusavi. Kansokele wanaba, abantu, nadala abasubuzi, balimi, bakozi, abakola deliveries, baga denyo magula asatu. Yonayomu ajisazeko? Tu ajisazebe. Jinyo nyole kogulu unji. Magulu asatu abamba jita Simba Sumo, Simba tukutuku, Sumo. Magulu asatu, tuajisaze bei, muje mjifune kumilioni munana nechitundu. Ibadde kumeka? Ibadde kumilioni muenda. Kakati yedi kumilioni munana nechitundu. Eyo na yomu jigaba kuchibanyampala? Tujigaba kuchibanyampala esebo. Eyo ye beti yao, manikati omuntu nga agenda kola business. Esebo. Abata manjibi ntuwe binatambula. Esebo. Pichi piche yo magulu asatu ye Simba Sumo. Esebo. Kwaze limu kala meka? Tuina maroon, maroon bajita bacha. Maroon, hile yu maroon. Tujina mkala ya chitakataka. Tujina mu green yu mkwafu. Yes. Tujina mu blue. Tujina ni mu orange. Orange kachungwa. Kachungwa. Esebo. Yes. Esebo. Yuna kala jojidem joja agarira mje tujikuweramu. Yes. Esebo. Kati pichi piche yu. Mchibanya mpa pula isasubetia. Kakati pichi. Eji ujienda screen ye. Ka pichi pichi ako, bobango ketaze, mchibanya mpula. Chiso kamo vyona, jangune milioni satu, ezitandika. Ezitandika. Esebo. Jangune ndagamuntu yo. Yes. Jangune baluwa ye chalo jovera. Jangune hapa kwa imirida babidi. Gabulio mai na ndagamuntu. Esebo. Jangune obufana nyibubidi na hapa kwa imirida na obalete obufana nyibubidi. Bubidi. Wetu walile pichi kuchibanya mpola, ogendo okole business. Katia umujigaba banga chironi? Tujigaba umuaka gumu, tujigaba umuaka gumu chitundu. Nemi yake ebidi, au wetu liku banga luli tubadete tujigaba kumiaka ebidi. Nekati nekumiaka ebidi tujigaba. Mujigaba. Yes, sebo. Kakati umuaka gumu, osasula emetwala abidi, buli week. Buli week. Yes, sebo. Miaka gumu chitundu? Umuaka gumu chitundu, osasula emetwala kumi na mkaga, buli week. Buli week. Miaka ebidi? Miaka ebidi, osasula emetwala kumi na esatu, buli week. Chisinzira gwe. Choyagala. Pichipichi yo na yeri muka kakalondozi. Tracking device. Pichipichi zafe. Yalon. Kaino kubera. Kaino kubera. Yes. Okuyamba gwe. Okuyamba anze. Na kapichi kukukubo. Yes. Akwa kakalondozi. Kakuyamba kulaba. Wetambulira. Business zozi korotia. Ekitegeeza nsobola okubeera wano? Yes. Amwana ali mu Masaka City. Ne mulondola. N'omulondola n'olaba bizinensi eyo nga bwe. Kati avudde mu nnyendo. Yes. Akuteko ku levira ate n'astopinga n'akuba livaasi. Yes. Kati wuyo kitovu. Wuyo mulaba alivira mali akuterwe waffe Kalungu. Yes. Atuse Kalungu agenze kya mulimu. Yes. Ebyo naka osobola okubimanya. Kakati ya nyuse akapakinze wano. Bwebe pakinze eraga kitundu. Era ganti kali wano. Eri awo. Yes. Awoche kuyamba ne msecurity. Kwe gamba, in case wa baba waka kuatako. Kwe gamba, iya kapichi nakali yose mpaki. Ruwachi kalimu kutambula. Kwa kusimu obo karaba. Nena no nyereza, no mumangu, mwangu dara. No kupa kumasimu. Yes. Chane jeo pichi. Evisumuluzo zembirina. Atenda beyo kola chini. Hele, limu kutambula. Nena yeye taduka nye msine minji njira na yuba jibba. Buli, mungawe nakugamba. Buli chintu echivamu senti. Bachibba. Nebo yambule ne sati je nyambadi. Eriko simo to. Eriko simo. Baja jibu. Orwe nsonga. Buli yabba ine chigende niwe chiche. Yes. Ainzo jibu na tajiteka kukubo kubaba jajira ba. Nina ajituwala mstowa ye. Na ajijamwe pati sendara. Na azitunda. Katugono tegerote. Chitegeza uri chintu cha chiduko. Ino uchiku magwe ngomu vuzi. We wow. Yes, sir. Nava. Yes, sir. Simba Automotives. Erina pichi pichi. UG boss. Yes, sir. Chicho gamba ba na Uganda batulaba. Kupichipiche ya UG boss.
pichipichi ya fea yuji boss. Gasimbe ili miaka kumi. Yuji boss chitegezo mganga we Uganda. Hey. Yesema. Kuzi boss kategeza ya kola boss ya mganga. Yesema. Yuji boss chitegezo mganga we Uganda. Wakati ulimuntu ya nai na pichipichi ya fe, yuji boss, ulimganga we Uganda. Hey. Pichi ya feyo, nunji nyo. Tuzina mu bika bya njawulo tetuyina eyo yokka yokka y'abavuzi tetuyina magulu asatu yokka tuyinamu ebika bingi tuyina eza on road ne off road ku ngudo embi tuzina tuyina pichipichi eza bagena mu field tuyina bo pichipichi obulungi naku zino obukole nnyo ku bakyala zonna baziyita yuji boss nga kalike nalo obulumula akosebo ako kenyini ako baka ita rover e rover yesebo muketani toya uzanyo ako wow pichipichi za feza zonna muzetanire nnyo zonna nyongera okubajukiza ziri ku discount Love yo mujigabana yo kukibanja mpala eya kichala eya kichala bwoboze ku offices za fe ne twogera bulungi nnyo tujja kakuwa kukibanja mpala kibanja mpala eh ekigambo Florence yuji boss chinkute nyomba biro yesebo oliya agambye yuji boss mulimi ola Simba Automotive kiteza omugaga we yuga Uganda yesebo makuru kyagali mabega wecho amakuru agali emabega wa ekigambo yuji boss omugaga we Uganda omugaga we Uganda yuji yeri Uganda. Uganda boss ye mugaga kati omugaga we Uganda kitegeeza product ya yuji boss pichi ya feya wano mu Uganda kitegeeza boba owagide Simba obo owagide Uganda obo sasudde omusoro obo sasudde eddagala mu marwaliro obo tutaddeko wano ku TV ya Kabaka nafe obo tuwadde kasente cheche kitegeeza yuji boss ate n'ekirala product ya yuji boss yanjawulo ku pichi ndala era bobo kyegendereza n'otunyira ku pichi ya fe ya yuji boss olabira ddala nga pichi yanjawulo akatanda kanjawulo empanka za njawulo empanka ezo twazikola okusinziira ku Uganda enguudo zaffe nga bwe ziri nga bwe zifaanana naffe nga twazimanyira kuba ffe tuzitambuliramu kati naffe twadizayininga ekintu twadizayininga eyo pichi gye mulaba ku screen okusinziira ku nguudo ezo empanka ezo tezikutuka kiwaji okuba mu kinnya novamu n'osigala ng'otambula ebisooto in case bw'okuba mu kinnya nga mulimu amazzi ebisooto nebikuyiikira ne bw'okwata bukwasi katambaala osiimulako busiimuze kiwaji ku lupanka ne lukola ki ne lunyirira okusinga ziri pichi endala ne buli obuwaji obutono oyabayo olina okwoza lumu ku lumu kati awo kitegeeza kiba kikuyamba maintenance ebanungi nnyo then tulina bottle holder yuji boss erina bottle holder akakwata bottle kali awo wansi kumpi n'omupiira kumpi ne engine yawo yes. Twalaba abanya Uganda abasinga oluusi muvuga oluusi toyina na budde buwumula naye nga oluusi oyaga kunywa ku mazzi toyina wogagula otuuse oli maybe otuuse mabira tewali dduuka lyonna lyogenda okugyamu amazzi kati eyo bota woda okwata ecupa ye y'amazzi n'ogateekamu otuuka emabira nga toyina wojja dduuka osobola okuyimirirako kati ninodde ebbali n'onywa amazzi gw'ecupa n'ogizaamu n'otambula bulungi nnyo then n'ekirala abagala okulongosa fa abayonja abalongosa pichi zaffe ze tuvuga eyo bottle holder still fa abayonjo eyo bottle holder still oteka metawulo yo eyo kusimula pichi gwe bwe batutadde mu bottle okwatako akatawulo n'okateeka mu bulungi n'ovuga pichi weddugalira ojjamu akatawulo newe kubako n'osimuza ku muto gwaki gw'omusaabaze okusinga okusanga okuta akatawulo katadde mu waya awo maaso ate oyonoone pichi iyo awona tuli ku yuji boss yes ye advantage yeyo bottle holder yuji boss eina reflector kushoka absorbers eje mikono abamu bagiyita mikono eje jo maaso obo reflector ndoza babulaba si buli pichi nti ebuyina yuji boss yeina reflector kitegeeza bw'oba oli ku kubo nga budde bwa kiro buba busobola okwaka omuntu nala anagamba waliwo owa boda akola ki andi mu maaso oba nvaako emabega nekikuyamba okola ki okutambula obulungi yuji boss eina guards ezo z'omu maaso ze guards tetwaziteerako decoration nedda sebo tufuna obubenje kitegeeza ye guard eina okuma ekyo ekitaala kye ky'omu maaso ne indicators oba obutono kyovola abatwateekako eyo guard netugimodifayinga bulungi nnyo
si ya kugenda wali kuyiya iya kuteka ko eyafe pichi baji kola buli kimunga kirikiria de ina naka akantu kola bakali mayemba akasazizamu akwakalinga akati akakalinga ka yes akoka kuyamba bobo ovuga nga pichi ya mayembe tegewe tawe tategakola nga gatambula bulungi ngo kuteko bulungi nebwo kuba mukinya ovamu Walu na abazi kwa atamu ne bafunza mayembe. Aha, katecho che tutayagala. Kubaguli bofunza mayembe, oyono na. Ojia kumukozi. Aha. Ojia kuteknoloji uwa mukozi, yes. Njiga ina kuwa bwegati. Yes. Aha. Katano msirikali, ila jia kukwata ngo gafunzi za votio. Katifetu kuyamba kwa msirikali buta kukwata kukwata. Gawege ziwaza. Aha. Yajikola yama njiru achiga ina kuwa bwegati. Aha, yes. Katinosa ngo tambula bulungi nyo. Nga pichi ya ilikiri ya ngato ina chukusu. Enywa ya yo. Hii pichi. Piche chasi nze ukunywa echisamu samu. Kwa hafe nze nga umanyi tuveye wafe wala. Hei wala yo. Kote eyo chisore yo kaba are. Chugamba wala. Eyo yujiboso teka ma mafutago. Novuga furutanka noko mawe kamparanga mafutaga charimu. Tungama at Florence boboge ino wama Christmas. Mutota wana na kusera bia basi. Neda sebo. Wetu ulida kupichio nga we sabika. Ngura kuyuji bosi nene sabika buru unji ni mvuga. Mofuna yu msaba zenga na yada chisolo. Nina inga mpako kuzama futa. Aliku BBS terrifying. Andine ba na ba wala wano. Bachara ba kabaka no. Bawele za Musimba Automotives. Mbaga la nyo. Saba sajia kabaka umuleme guna ya gutu wama. Bubuka. Bavubuka ba mulembe mutevi bobasanga bambadde ovulo bakutte spana bakutte magalo bakanika ogandi checho buli pichi ngola basobolo jivuga nobumalirivu mu size zaabwe nga bobalaba kizamu nyama gomwana omuwala aliye jibakolaba sibi abasajja bokka mulembe gukuze nse kuze simamu yigiriza ukanjo gubuzo omwogezi w'ekitongole Ndi mukunga baba na abawali abavunde musome. Simba Automotive zeinawe nteka teka yagalo kuyigo kanika. Kambuze mwogezi wa kitongole. Tubayigiriza era je bali. Kubanga yalinda baba na abawala abatuba bamba de bali banji nnyo abana abawala temwenyo matembere nanzika kati ebyo sibisobola. Kwata oyiro. Simba Automotive tujja kubayigiriza kanika tujja bayigiriza okuzipanga byonna je biri mujje. Kakati gwenda benjala zonnunji. Bova mu oil ngo genda te basiga Kenya. Bova mu oil chovola ba black. Black. Florence car. Black. Black. Tegeza newe nkwata mu oil tajja kulabika kuduga. Yes. Kuba black asigara black. Tekitegeza anti no boboka nikobere. Oleo berengo duga. Ino kubera oyino kuba muyonjo genda okanikeo malodeyo ngabola ba pichi ya fenayo. Bo malo kujivuga dayo jozeko na yenyirire. Nolecho mukubiriza abana abawala. Yes. Ne sikuba kubiriza kujja kukanika kyokka. Yes. Omulembe gwachuuka. Gwe mukifukyo okutuula ewaka n'olinda omusajja akuweza akameze zitakyalabika. Yiga okuvuga piki osobola boda. Thank you. Osobola kujja n'ojifuna kuloni omuwala n'ogenda ne wevugira piki. Jangu ate gwe omuwala tu tujja kogera. Ate magulu asatu. Tujja kuli nyanyo ne magulu asatu. Je bali abakyala abamanya abavuga magulu asatu. Magulu asatu. Yes. Kuba yotisowa na ganti oba wesebu byo kubekimu. Yeah, kwate mitwalo jonsanvu jirete ofune piche yokuloni omchala. Yuji boss. Yes. Yuji boss. Ate omchala ne sente rusi bobo labanga teziwera. Jangu togere. Jangu togere. Tujja kufuna engeri. Abachala mulina mwaka mweche. Tutuita akafeche. Yes. Simba Automotive omchala yasigala omchala. Ndaba nyaba wola. Kati gwo omchala aliyeyo gwo owulira oyagala pichi jangu tutese. Ovuge boda ove kusabiriza. Obere nawo omchala ajude. Yes. Omobere omchala ajude. Ya ajude nga. Ovuga kasteroba sitani. Rover. Ya so kwevugira ka rover. Ne yuji boss nyina so roje vugira. Yes. Tuba ina mwa abachala abazivuga nga bafu. Mulima yes, mulima abachala abaine nimiro. Tuwetaga kufuna pichi like kuimirizo wa bodo tekeke toke vuga pichi yogende munimiro sibe kwetoke oreguro komeyo waka ofumbe merorie kalika rova ka umalidadi na kosibaka inkota itoke osobola okuteeka ko yes kajiro teeka bulungi amatoke ge mukutia ni kata yono na pichi iyo kali akatebe kawanvu kalaba yes. Matenda walona akakalia akatebe mulimu boot
hakunze kinkagala kati mwawuza nnyo sika kwawuza nnyo nibu kisero kwawuza okuti kunsanyusa kakati mwana omulabe wali midde kabichi baba ngayambadde ne grams yes mje mukachime pande chiza mwama nyuyu mwola muto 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 kakati akenywa yake eriyetya enywa yako era nako katekanywa bubi oja kusanga ngali temu ekutwalira kilometers nga 3.5 3.5 gwemva wano tuka kukisawe entebe aha kulita yange mwe ya mafuta kulita ya eyo emu ya mafuta botuka mukubo makati otso kongera mukongo koma sisi 12.5 ekamani nyo nisinde mingi mpewe yokusalako iye mpewe yokusalako naye todduka nyo kubanga ayinza okufuna akamani ako Florence tushemerirwa katula kono kile ekiso Olaba antu alayo 10 ateno 12.5 awo bangende kale kakali katugenda okusiula yes, enamba ze simu we wao kweziri omwogezi w'ekitongole enamba ze simu bobo twetaz yes wonna wonna woli mu kitundu kya Uganda ngoli mu Uganda muno tulina 07 0758 MBB MBB aba Airtel tuyina 0800 333 6666 eyo ya bwerere ojikuba ko ngato ina airtime kati olyanga nti nzenjala mwogezi wa kitongola nnyonyolo byayogedde namba yo jibaho akube ko eyo yennyini 0800 333 6666 zengendo jikwata gozi kwata luli bansumbu atweyo omusheshe oyo ate bankubira kuve bawe namba yosala kunsumbua enamba yange kuba eri 0708 18 86 jide mu luzungu luzungu lwangu wa musi 0708 18 46 46 wewa ero ja kunsanga mu ndeba omwogezi sibula in a second Balabi baffe aba BBS Telefina abawagizi ba Simba Automotives tubebaza nnyo okutuwagira lino lyonna ebbanga mbasaba mwongere okujja mu bungi mutuwagire ebintu byaffe birungi tujja kubakwata bulungi Simba Automotives 360 degree satisfaction yeffe kadem Simba Automotives 360 degree satisfaction sijja kusuka kawo katugende maulire jyotobadde BBS Telefina ikubeerirayo mbadde musajja wa Kabaka abiri mu yamatovu tusisinkane ku mande matikira nakuza omwezi 3 beerako anabatusobodde genda mu lubiri Telefina ebyokuweereza butereevu ayi Katonda kuuma empologoma ya Buganda.